Abeeno. Abeeno. Wangi. Eh, baba nga nsanyusa okukulaba. Kale muzeeyi. Eh. Nange nsanyusa okukusanga. Kale baba. Siwetagisa. Ndima. Olutano. Mujebale. Kale ssebo. Eh. Namwe mujebaleko. Kale. Mama. Wangi ssebo. Okyusizzaamu okkirizza akabanja nkagule. Ha muzeeyi. Eh? Ekyakabanja si kyekindeese. Eh. Nze siina lukusa lutunda. Kati mwagala muzeeyi afiire mu kkomera. Nedda muzeeyi. Eh. Tuyiyayiya ajja kuba nga avaayo. Eh. Okay. Muzeeyi singa wali osazeewo n'okkiriza tukakusingire kyalibadde kitukolera, naye wagamba toyagala byakusinga, oyagala byakugula. Naye nze sirina lukusa lutunda. Kaakati tukoze tutya? Ambadde nze kulaba ku mukwano gwange. Okay. Ozze kulaba ku mukwano gwo? Eh. Eh. Mbadde manyi nti ozze nkuwe ssente akantu tussa okatunda. Ha, muzeeyi. Eh? Awo sirina lukusa. Eh. Kale kankuyitire mukwano gwo. Kale muzeeyi. Omugambe ky'omugamba. Kale. Abaye mukuliko eyo. Gwalolata. Kikyate mwana. Mukuliko eyo. Kikinga otusazeeko. Nze bw'ondaba wano okimanyi mba sinonyera avo. Omanyi kye mba nnoonya. Mwana wandyebadde weebeereramu. Tomanyi kye nnoonya? Saakugoba wano. Mpozzi Loleta tokoleke. Oyagala tukole tutya? Onsemberera tula wali. Naye mwana Lolata. Kulikayo. Nvuddeyo. Kikyo neegobako nga wano oba oyagala obuswazi tobugoba. Oli omwana siwo tolina mulabirira. Ndyoka ompoleze mbu obuswazi sibugoba, gwe osobola okugoba ssente. Mwana nze ebyo byantama mwana. Tomboggolera. Luli wajja wali oyagala kumpisaamu. Okitegeera? Naye tegeera kati tuli ddala ddala. Bwenjaano okimanyi mba sinonyera avo, mba neetaaga ssente. Olaba bw'oba toyagala kulinnyirira, weerowoozengako ompenga ku ssente. Ompeerezeeyo lwakiri omutwalo oba ebiri, naye gwe teweerowooza oyagala mmale kukulumba. Naye mwana Lolata, wandibadde nga tojja mu ngeri bw'etyo. Kitegeera. Okitegeera? Yeah, man. Kubanga nze njagala nkutegeeze Lolata. Nze nakutegeera. Oli musaayi. Mulo. Okitegeera mwana? Yeah, man. Nsaba ate at least ku luno nziriremu. Kubanga nakutegeera. Okitegeera? Naye wandeka wano nange nenyiga. Kati kakido kali katya? Simanyi onkwana, oli mu kunkwana bupya. Lolata, amazima gali nti kiddamu kukuba manda, naye kiri mu musaayi. Buli lwe nkulaba bwe nti, mwana mpulira ng'ontambula. Buli lwe nkulaba kitereera. Yeah, man. Bw'otamala kundaba, bw'oba tondaba ate. Kati ku mulundi guno nziriramu mwana. Mulo. N'oli gwe wanzaalamu eyasooka tosobola mmulabirira ate nkuddemu njagala eggwera. Kale ebyokwogera byebyo kubanga ndaba bye bituufu. Oyagala nkuddiremu? Nziriramu mwana. Weetereeze. Mwana ebyo biveemu. Era akateera kano k'olaba tubuze tubadde tunoonya majja naye tegalabika. Gafune. Okitegeera Lolato? Naye mwana mu ngeri yonna mulo badde nkusaba onziriremu. Yeah, man. Eh, banaye peace. Wangi Brenda. Nga nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusanga. Ogamba otya? Tewali ogamba ki Ndi peace? bulungi. Naye bannange, eno nga wala. Bannange ntambudde n'oweta n'oserengeta n'okola bw'oti ate wali eri waali kumpiko oyo wali. Eh, wala tokimanyi saakugamba. Naye yadde wala. Wano wakikuba mukyala. Nakikuba. Mukyala oyina amaka. Ogalabye amaka ge nnina. Walayi wawona omuzigo. Eh? Wakikuba baby. Nakikuba. Wakikuba. Nkubuulira. Nakugambanga. Bali omanyi kulinda. Olabagana amaka. Otuulirawo ddala n'omanya nti buli kimu kiwedde. Ye kati olowooza nze nnyinza osseguka. Kati olagewa. Naye ng'olagawa mpozi ng'oli muloge. Ndagawa. Ewaka eringa gye bangoba kati nze nzire mu kyalo. Tosobola naawe kuva mu maka gano odde mu kyalo. Ne peace. Obulamu bwo buli bwo butya? Brenda, obulamu si byangu. Si bwangu. Kye kindeese wano nzize empapa. Eh? Ebintu bya muzeeyi. Sooka oyogere mpola mpola anti baby mwali mu nju. Olaba eh? Kati waliwo essuubi nti muzeeyi asobola okuva mu kkomera, naye neetaaga ekintu eki ssente. Brenda kyekindeesa ompole ku ssente. Peace. Sente? Peace, kankubuulire muganda wange. Tuli ba mukwano. Twafukanga ba luganda. Omanye ebyama byange bingi. Naye kikwatagana ne ssente. Muganda wange sirina ssente ze ngenda kuwola. Brenda nkimanyi olina ssente. Ekisooka nkimanyi okuula muzeeyi. Ekyokubiri mmanyi nti botiiki eteekwa kuba ekola ssente. Toyinza kungamba tolina ssente naawe. Peace, ebyange byonna obimanyi. Mbimanyi, of course. Emikwano nti nkuwole. Tusobola okunyumya nenkuwa ekyokulya nenkola kino ebyokuwola. Peace ndeka. Brenda kyogamba nange tonneesiga. Muyina ettaka ddene, lwaki togenda n'otunda okoba n'osinga? Sirina lukusa lutunda ttaka eryo Brenda, sirina. Sirina nange naalikikoze kubanga njagala muzeeyi aveeyo. Naye sirina lukusa. Olwo nga nsayiningako nti ntundamu si byange. Omanyi ekitta omukwano Peace? Nkimanyi. Kiki? Kubeera kwazika na kuwola. Kati ate oba okitegedde, naye ate nze oŋŋamba nkuwole. Brenda nkutwala nga muganda wange, tubadde close nnyo. Sikusuubira gwe kuntwala nga ogamba nti emikwano ngenda kutwala ssente zo nga nozisasula. Sirina adde 1,000 kye ngenda kuwa Peace. Kye nnyinza okuyamba kintu ekya. Mbadde muno n'ebiri pozi nga njikuwa n'ogenda n'ofunayo oba ekyokulya bwe kityo kuba muzeeyi Nsubire yali agula ekyokulya ewaka. Naye ebisigadde saagala kwawukana naawe bubi, kankuweeyo wano ekyebiri mukwano gwange. Oleme kunyiigira nti n'ekyokulya nkikumma. Brenda, nayanziza naye ekyebiri kyo kimpadde. Naye tonnyambye. Tonnyambye kubanga ekisinga okunnuma kya muzeeyi wange kuva mu kkomera. Osigala tonnyambye. Nga lwaki sikuyambye? Oba onkyawa? Nkyawa naawe. It's okay. Peace tokolima. Sikuyambye nga ate nkuwadde. It's okay. Bannange. Ekituufu kiri nti mwana nakutegeera ondi musaayi kati kyankusaba mwana mbeereramu. Tuula ggwe eri nze tonneekolezaako ngambe nti weogonze weetowaza. Tuula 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 tuula. Kati mwana kiki kyoyagala? Salako enviiri. Mwana mbadde nkugamba mwana ekyenviiri sooka okireke. Naye nakutegeera ondi musaayi. Rasta, mwana nze laavu tentuusaawo kunneegayiriza bwe batyo mwana ddeemu. Okitegeera? Nze siyinza kwegayirira ddeemu mu ngeri eyo, ndaba akuzoleya. Gwe Monde omanyi ono baddeemu abamufa. Ono Rasta maanyi, Rasta maanyi, just mubeeremu bubeezi, okitegeera? Ebyange n'ono biveemu, gwe noonya gy'oyerukira owulidde. Naye simanyi wamuwa biki mwana. Rasta buli kiseera aba akutegeera. Byesonyiwe yerukira eri. Ebyange n'ono byesonyiwe. Rasta mubeeremu mulungu. Mwana oyina ky'otategeera, olaba ono tano wange kyagamba, baddemu mangi baddemu bangi eyo mwana. Bangi ayayaanira. Okitegeera? Nze mwana nasalawo ne ŋŋamba kati mu ngeri yonna gwe gwe nategeera. Kati kyambadde nkusaba Lolato, mwana mbeeraamu mbe musaayi kubanga nakutegeera. Okitegeera nze baddemu bangi abanjayaanira naye nze mwana nategeera gwe mwana. Ekisinga okuntabula ku nsonga muddamu okikola ogwoko. Mpa ssente nve wano. Ekyokubiri oba oyagala nkuddiremu salako agaviiri. Owulidde bulungi? Salako agaviiri weetereeze n'ennyambala ye eno. Nze tenkolera sigyagala. Era gwe gwe njagala kati labayo. Bw'oba ng'olowooza ku kyamaja, olwedde twafunamu ku maja. Okitegeera. Kibi ebya luli. Luli ono tannakitegeera. Ffe tulina kugira twakolamu mami yo, era mmuula. Kati nze kye ŋŋenda okukola bino biva mu Rasta. Okitegeera tulina abaki abanene, abaki abagagga. Ngani nga kansala, kanso, kansala. Oyogera nga agenda okumpa akadde ka ssente. Olaba zino bulijjo gwe omala kunkuba mpi. Nkwongedde endala. Okitegeera. Kakati olaba zino kazimbeemu. Gumpe nagwo naawe era bubiri bwokka. Butono gumpe naye mukwano mwana tugenda mumuzaako. Gumpe naawe. Tano wange. Tujja kulya akakomando. Neno waya kanji mwongere. Webale mukwano era naawe kale. Kati olaba bebe. Kati mbadde nkuca. Nkwatira n'okunsamulya amalusu olw'okuba buno obutwalo obusatu buno bwompadde buno. Buno. Naye mwana. Buno bwe bunkubya amalusu n'okuntiga n'onkwatirira buno. Bebe. No, bebe labayo. Si kubanga njagala naye muhabati mukwano gwe guntawaanya. Mukwano gwe guntawaanya. Webale kasita nayo mpadde ndowooza ne bwe ŋŋenda. Abonaasalako ezo enviiri ne weetereeza tujja kuddingana naye webale. Last muno sekisewo yakuzoleya. Akuzoleya ne bw'omuwamula omwana tafa yakulabanga busa. Akulabanga busa mulo. Oyo mama toto. Nga bwe nalesewo bwe wali. Mukyala. Akibyamire. Mukyala. Mukyala. Uija shi kurukayo. Ndeyo. Ebyokulya byo biriwo. Ebyokulya tunateeka. Nimpura wena nduhire. Naza kwimusa omukono gwange nakwimusa omuto gwange najja ntikambyameho hanuya. Naye mukyala gino mize gyolese gy'Abaganda. Izo ebintu by'ori kukora omukiga takabaasa kubikora kubanga eziisha araba yarugire mu kakiro. Eziisha ari kugaruka. Konka okyabyame. Kati dada omufaliso gwange guno guno ogumuddemu ekituli ogwebakiridde. Ate ekituli kiriwa? Sinadubulako omufaliso gwo. Kuva ku makya zino ssaawa 7 waliwo omukiga yeebaka bw'ati ddala. Olubuto lw'Abaganda lw'Abakiga. Lw'Abakiga. Olubuto lw'Abakiga tebeebaka bwe batyo. Naye maama luno nange lunsuseeko. Gwe waliwo omukiga asobola kukola ebyo by'okola. Anti tinyine maani bwashesha ibutakashekeraga nyona shanga ntine maani nabyamo. Sente zo zinakuwadde ziro. Esente? Eziwarekire? Naguramo obumondi bwa 5 naburya. Akate zisigadde awo ninzinywamo akasera ak'ebitaano kubanga obadondekedde gwa 10. Kati wulira kati banjiwadde ku zizo. Ezange zagwawo dda simanyi oba wanziba bubi. Esente nazinoonya nga sikyaziraba. Watoolako oba? Nkakikugambira okanomanya ati emitwalo 5 kalonda nnyo okaba olina akakaddesi. Kati zaweddewo sikyalina wadde n'olukumi. Gye nayoya nembidya byonna nizigwawo naye kati nali nga ngambye nja kugulako obusuuka bw'omwana nguleko na za bebiso zonna zagwawo naye kati kyekimanyi ojja bigula. Kale tinkabaasa. Kubanga ezange zagwawo. Kati tugambe engeri gy'oli lubuto titugenda kulya nakuza omwende bwa 5. Yimuka olonde ekyokulya oyenga omukazi izisha. Kyo mpayo oba nk'enkumi 3 ngende ndonde aliyo ekyokulya oba ngule ku muwogo. Kubanga kati nze sirinaamu. Tukatandika lyalo kulya 3,000. Kale mpe 2. Tinkabaasa kwanigana. Watakabaasa kukwata utakabaasa kwimuka jerutekanye kyotukalya ng'omukazi. Ebyo bireke. Kanjame. Okano omanyirwe ine emitwalo gyawe 5. Izisha. Nkazidya okaba kumpa soda, okaba kumpa kyokulya. Ezo zonna nazidya zonna nizigwawo zonna nazidya kyewalenga tompa zonna ninzidya. Nakugira tizisha. Yimuka olunde ekyokulya. Tinyinamu wadde n'ekikumi. Tinkabaasa kwanigana. Kati kyogenda okukora ogenda kumpa ye 2 ngureyo wali muwogo ngu bajo muteeke. Yimuka otetekanye ng'omukyala. Konka tinkabaasa kwanigana. Sirina. Izisha okyabyamye. Omuntu n'obasanga olowooza onyenako. Nokakale mpasiza mu kyalo kamutwale Kampala n'omujja Kabale n'omuleeta Kampala ng'olowooza ajja tegeera. Naye era n'atuuka Kampala n'akufuukira ekizibu. Niyeebaka okiza kubyama. Waba otakabaasa okukola eby'Abaganda bye bali kukola. Ewanjira oyinza kulugayo. Kirebe.